Manchester ndo zaiba champions ba EPL naera mpira kisigadde Richard yogerako omwanguzi wa simu Manchester Chelsea mpira okogenda gusibotia over tobuza kirala chonna over 2.5 okay. Sebo ompira gwa Chelsea Arsenal rather Manchester Chelsea ogenda gusibotia Manchester Chelsea ngera gusiba goro kubala Manchester ekoye mu wano wakati mpira gwesambyemu Chelsea ate ye refresh ngenda gusiba goro sebo mpira gusiba otyogo mpira gwa Chelsea nze nsobola gusiba anda gwansonge mu Chelsea ye team esingo kuwa Manchester obuzibu olwokuba nti Manchester eyagala win ejja kube mu zero okay musajja wa Chelsea mu bufunzo bw'ekitalo mpira ogenda guteka Mpira Manchester jagugo bagolo 2-0. Mpira ogwejeko. Temugenda nakuteba yo kagolo. Tetujja teba yo 2-0. Oyo nanyi ndi team nayo mpira agwade. Deno mpira omulala team ya Bournemouth mu bufunze mpa prediction yo ka egenda kusamba Man United Oxbotia. Jagusiba gologolo. Gologolo. Baino kweteba mu. Kweteba mu. United twajwade mukisa kuwangula mpira guno. Okay bajja kweteba mu nayinga United twajwade mukisa kuwangula. Nayinga ndi mwagizi wa Arsenal. Wanabagila kutu wala kechi kopo. Nisi fude yo. Okay. Kalindo luda kwe. Nyo kwa mani yungu wate golo golo. Okay. Sebo mpira ugusibu uja. Umila msegenda kuba. Oje? Okay. Buni msegenda kuba. Bwane mbause kuba? Eee. Wagila klapu che? Ni wasenu. Sebo mpira ugusibu uja. Mpira nguri mu goro biri. Yes, over ya goro biri. Yes, sebo. Nema nye ugenda kugobo gompia. Okay. Wa headset. So mpira ugusibu uja. Gompia wagala mu goro goro. Owa mani yusa agala kubuza prediction, njagala kubuza sizo nene kuhisize ya jenale mukapapula. Sizo nene mpisiza sibu runji muko kubaya mbade mba mpangula yone bankuba. Nela katulaboru na kuruwa ledo yetu nabaita muko tulale. Ok, echari yomu kisa Premier League, okuangula kawumbike nsibi atengo kwesa enusu za Uganda ulukumi rumulo kabweruti ku www.fortbet.uk joba kumantabi gafe. Kati ingawa nene wetu lio sobulo kujia, no siba akapapula kumbaga za weekend ya nunji, John na nyumba kuluwa kampuni ya Fortebettors. Bye-bye.